Tubaniriza mu Hamisi Kiggundu Stadium, Nakivubo Stadium mu kibuga wakati era nga embeera gye mulaba tuyimiridde ku artificial turf mu lulimi lwa sports oba abamuyinza okugiyita carpet. Guno si muddo, eno carpet gyeteereddwa mu kisaawe kino era nga ndowooza kati zisigadde nnaku oba ssaawa okubeera nga Bannayuganda muddayo okunyumirwa ebyemizannyo mu kisaawe kino. So olunaku olwaleero siisenzeka ku nteekateeka ennungi eno ku nkulaakulana mu ggwanga Uganda, mpise ne Bukenya Media gwe tugenda okubeera naye wano abeere ng'atutemeratemeramu yembeera agiraba atya. Abannayuganda bali mu kakkalabya mirimu okuviira ddala ku balongoosa obutebe abayambako bakyeruppe oba abazungu mu kuteekateeka kapeti eno, nengera abakola drainage wali amazzi okulaba nti gatambula bulungi. Njagala okusooka okubajjukiza wa gye tuvudde, mabadde bajja nga mutugoberera ku Carlton Music. Ekisaawe kino twakibaleetera ku veeri nga bakyasima busimi kifo kino, ne tujja nga batandise okukolaakola wano obutebe bwe bugenda okugenda. Nga tetusuubira nti wansi wanaabeera weewati. Finally, Katonda akkiriza nga tukyali balamu okubeera nga ye tugenda mu byafaayo. Uganda efunye ekisaawe nga kya kapeti nga kikoleddwa mu Uganda. Era tukyebaliza Katonda. Amiina. Bukenya ogamba otya mu Hamisi Stadium? Nga mwendi bulungi nnyo. Nga bwe twakitandika ng'okiraga mu ntandikwa. Twagala tujye nga tubawa updates we kituuse. Tukibuzayo emyezi ng'ena. Okugulawo. Abannayuganda bajja basanyuke. Ebisinga byonna byonna bikoze eki? Biwedde. Ebisinga obukulu. Kati tuli ku kye bayita finishing. Finishing obutebe bwatuula mudda. Kapeti etuddemu. Kati bali mu kulongoosa zi dressing room na toy na kufixinga mu bya toy byokka. Na kutekawo obuntu obunyumisa okulaba. Ozina wali olabawo. Wagenda okubeera screen nga batadde konti Uganda 2 Rwanda emu. Ebigenda okubeera. Bigenda ng'okubeera awo. Hamisi Sports Club ng'eyina 2, KCCA ng'eyina emu. Okiringa bw'okyagadde. Wali VIP. VIP endabirwamu ziraba teziyitamu masasi. Obeera safe. Bana bayayi simanya atamidde akazu k'eccupa tebibatuukako. Omuntu ali mu VIP. Teta gate kunonya wagenda kufuka. Emanju wabera yo kakantini. Wabera yo ne toilets. Era nebuna abatudde wano balaba. Buli atudde. Teweta gate kutambula ango doti ononya wali toy. Oda buzi manju. Toy weziri ne kantini buli wamu. Chenja ulo. Echiri kuchisawe chino kusinga kunambole. Ninambole ni balimu jirongosa. Tusabe tubere nebisawe webe bibiri. Benebe nangabiri kumutindo mulungi. Uganda ebe kula. Aba kafu abalabye. Kafu yamaze okubanga bajja wano okulaba nga bakebera. Baatidde omutindo guli ku kisaawe kino. Bakonfaminze ng'ate tekinnaba kugwa. Kafu yakkiriza. Omuntu anaaba omuwanvu omulaba n'anaaba omumpi omulaba n'ogamba ono ajja kuba muwanvu. Kati kafu yategereddewo nti nno kisaawe kigenda kuba kya mutindo. Bagenzeko mu dressing room masavu meereere. Toilets za mulembe. VIP nungi. Sigamba nti nno. Bo waliwo bino bye twatulangako mbisale Nakivubo ekikadde kya wano nga bakolanga bisementi. Bisementi bibakola wano buli omu n'akatereke. Ate nga kayonjo. Ng'ate kayonjo. Laba basimula babo. Babusimula kati nga teri agenda tuulamu. Nategeddeko nti ku makya babukeererako olweggulo ne bakomawo. Kubanga abantu bajja okulambula omuntu anajja ng'ate bukyafu ajjafuna mu kirowoozo kirala. Kubanga baagala nnyo Bannayuganda baagala nnyo negativity. Ate ako kazaayo. Nagamba obutebe bukyafu ngalinga gamba tinno olweggulo wagenda kubeerawo ekivu.